Tewali muntu asobola okumanya omwendo gw'abalamazi abiwe na mugongo okula magabuli mwako kujukira onako abajulizi ba Uganda. Ana mwa batano webatibwa. Wabula abantu abo bali anokunywa kyokka ng'ekibuuzo ekiruba kyamawa. Kaabuyonjo malewo bazi kujukira abajulizi nga n'ezimba zisoloza kuno sibisato. Ku buli agende wadde ng'Eklezia y'abagaanye okuzisoloza ku balamazi. Oluda lw'abakyala lusinga abantu abangi ng'osanga basimye ennyiriri ate abalanga balingiza mu bituli. Waise ekiseera kituno ne bateekako ekipapula ekiriko ebigambo ebiranga nti Kaabuyonjo z'abwerere. Kyokka nga bazikulira ku luda lw'abakyala basikidde bagaddewo ng'omala kusasula okukugulira okukyama. Bayagala ssente kuvajjo tunaba nabo tunabira ssente tuyagala okufuuka naye bayagala ssente kati tukole agambye tewali kuwa ssente wano kumakya bwana mukulu azze wano n'akyogera ne bano bakikola mu bukyamu waliwo abakyala bajjeko ssente naye kati ate kati bagambye tebaddamu okuwa ssente kulodo la basajja bogende bakubuuza oba omanyi ekyokolera bw'ogamba nti omanyi nga bakuyigiriza omanyi ekyokola anti ayinza okuba nga amanyi okweyambisa tooyi oba nga tamanyi bw'aba tamanyi ne tumuyambako bwereere fuire si sente twagala sente bwereere sikozesa sente saagala ki taata wamanna badokusawa sente bwereere olunaku lwonna nduwaddeyo kuyamba bantu bano ajja tumulaga ekyokukola toileti nga bwe yali agadde agisange era bwe njagala agireke waliwo ebiyiga ebyakulira mu biveera naye nga bino tebyawula basajja n'abakazi jora mwesi yakulira red cross okuva empala ategeeza Bukedde TV abalamuzi balumanya embuto okuzimba ebigere n'omusujja gw'ensi kyokka nga bonna bakolwako kati bagenda kutuuka wano bamaze wiiki namba mukubo oba bbiri ebigere bizimbye endala endwadde zitusanze wano ziri omusujja kubanga mukutambula okwo ekiro n'emisana basisinkanye ensiri ne zibaluma kati endala endwadde zetusanga ye embuto kubaluma kubanga oluusi emmere gye baalidde mu makubo oluusi gye basanze wano oluusi nga tepreperingwe bulungi naye kyahandolinga embeera kyahandolinga lwakuba abantu bangi nnyo Nakiyanja balamazi baade besindikula amazzi okutuusa poliisi lw'ebyingiri mu ntandika okubasenera eno abalamazi basimba ennyiriri empanvu nga balindirira amazzi era ngaolwo n'omusisita gwe basindise nga bakayalira akadomola bo abakwaya Saint Javira Mundeba basaze okukola ebyennyimbi z'abajulizi bano beegattiddwa akavunaanyizibwa ku kigwa ky'abajulizi abakatoliki Reverend Father Joseph Mwonge kino bakikoze nga balaga okunyolwa olw'obulumi abajulizi bwe baayitamu nga bafiirira eddiini Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV 1